nawe olinga ebinege byali enisikini byatasalabiza bakuyisaani simanyi biki byali enisikini gamba mukama waana abe yekube n'olulubina mu matako yayise ku kisaayi nga yina yena awunya omunnyo nga buli muntu amudduka lwa kivundu ali enisikini asiyaga champiyoni gudo mukamwa naawe kirowoozeeko ali eni mugamba alekerao kusiyaga mama wa champiyoni gudo na gudo tumwegayiride bwegayirize nga tuli ku mavivi alekerao kusiyaga mwana muto yajja kumuvunza ennyuma omwana takyasobola yadde n'okuyimirira omwana takyasobola yadde n'okugenda kati ku stage okuwanika ekitambala kiri ekibeera ekikyafu enkumbi pressure ku pressure, pressure increase, decrease. Nchidamu ogusemba nawe gamba aliye ni skinny tadamu kusiyaga mama wa champion gudo mukazi mukadamu botole nyuma.